Minister w'ettaka n'amayumba Judith Nabakooba ategeezezza nga bwe bagenda okugunjaawo n'okukola ennongoosereza ezinaalungamya ku kugula ssaako n'obwannannyini ku ttaka. Minister agamba olw'obutabaawo okulungamizibwa ku nsonga z'ettaka kye kireese emivuyo okweyongera. Amateeka etteeka erimu lye tuliko kati era lye tulinza okuviwa Attorney General lye tulaba ng'eriwedde evaluation okubalirira ettaka. N'ebizimbe na buli kimu tetubadde na tteeka. Babadde bakolanga basinziira ku international practices n'ebyo ebigobererwa generally. Ne kati ng'eggwanga twetaaga okulaba nti values z'ettaka zitambulira ku mateeka n'ebiragiro. Kino kimalewo emiwendo okuwaawaala, emiwendo okupaaluuka. Ettaka lyerimu mu kitundu kyekimu naye nga values za njawulo na biki bye balina okugoberera abo ba valuers nga bakola omulimu. Nti ne bwe bukyenkya olina abanga aganye value ne bwalaga luddawa weesanga ng'enjawulo tebeerawo nnene kubanga standards ziba set. Ministry era ya kukola ennongoosereza mu mateeka g'ettaka n'okulungamya enzimba y'amayumba agapangisibwa oba kiyite real estates. Nitunuulidde real estate business. Ngula nyumba, ntunda ttaka, ninakweyisa nti abo mandi mu business eyo. Wankati abantu bakola omulimu ogwo naye tewaliwo tteeka. Tosobola nakumanya akikola mu butuufu n'akikola mu bukyamu. Oli ne bwafuna obuzibu tewaliwo standard ziri awo. Of course emisango bwe gibawo osobola ogenda mu kkooti oba ku poliisi naye twetaaga nga waliwo n'etteeka eryongera okuba nti liraga abali mulimu ogwo bye balina okukola ne bye balina okutuukiriza n'abantu bye balina okusuubira mu services za real estate. Ono ategeezezza nga bwe bagenda okusooka okwebuuza ku bantu balyoke banjula ennongoosereza eno eri Paalamenti. Naye ate twagala tulyongeremu amaanyi tulabe nti liyamba n'okufacilitatinga government singa eba eyagala okugula ettaka n'okufuna ettaka area development projects n'okusetolinga k'abantu. Of course libaddewo ne Parliament ewedde bagezaako kuba nti balireeta mu government nene litasobola kuba nti lya discussingibwa. Parliament yatuula ne wabeerawo n'akakiiko akaateekebwako HP sekandi ne kanoonyereza nako ne kawa recommendations zaako. Kati bwe tubadde tuddamu principles ezo tutunuulidde reports za Parliament, reports z'obukiiko, Attorney General's guidance, kati twagala tulabe oba tusobola okulizaayo mu Paalamenti ku mulundi guno. Kyokka agamba nti ssente eziweebwa ministry ntono nnyo y'ensonga lwaki ebimu tebitambula nga bwe byandibadde. Budget cuts zitulese bubi nnyo. Emirimu mingi naye ssente tetulina. Ate era bwetyo bwe tubadde, emirimu mingi naye ssente tetulina. Peter Wandeme, yabadde okuladde Delta TV, Amasokolomu.